Magulu abiri atudde ku magulu asatu era ennya zisika 10. Magulu abiri atudde ku magulu asatu kaako ennya zisika 10. Abato nga temuwanise leero. Njagala kumanya omuntu oyo atudde ku magulu abiri yaani? Magulu abiri yaani? Aa, kambaddiremu magulu abiri. Gwe kubamu akafaananyi magulu abiri. Atudde ku magulu asatu. Era ennya zisika 10. Otyo. Kiikyo. Kale magulu abiri tumutwale nti yeggwe. Magulu asatu ogezezzaako naye ng'entebe ya magulu asatu. Engalo zo nnya ŋŋamba nti zisika 10. 10 eryo lyandibadde ki? Kale mugezezzaako, njagala tugambe kale tukyuseemu bukyusa. 10 kati leka ze ziba zisika ennya. 10 leka zisika ennya. 10 zisika nnya. Engalo zo 10 kazisike ennya. Kiba kiki ekyo? Wangi? Aha. Muzindaalo ataggulwe. Agenda kukatta oyo. Amatu n'amaaso. Nedda. Njagala otuule ku magulu asatu, gwe magulu abiri. Kale, Kati kwata engalo zo atubuulire. 10 zisike ennya. Zisika embuzi. Ku mbuzi okwo, ku mbuzi okwo, muddize omuzindaalo. Ku mbuzi. Muddize omuzindaalo. Nnonderako ekitundu kimu. Kale. Ku mbuzi nnonderako ekitundu kimu. Amagulu. Nkuwadde omukisa ogwokubiri. Okyalina omukisa. Oveewo ng'oli mukazi mukadde. Okyalina omukisa. Nondako ekitundu ekirala. Ennya ku mbuzi zinnondereko. Nga si magulu, kiki ekirala embuzi kye yandibadde nakyo nga kiri mu kikula kya bintu bina? Kale ekibuuzo bakikuddiddemu emabega, naye tugambe nti eyo yali nte. Oluganda si lwangu. Kitegeeza magulu abiri oyo yali mulaalo. Atudde akama ente ye. Era mukyayagala tugende mu maaso, kubanga ndaba akadde katandise okutufuukira ak'omuzizo. Ddala. Ng'abagabo beemulema ku Nakatansi essuukutali minyolo. Era ddala. Kale guguno omuyembe gwakulira wakati mu mazzi. Kaakati munnange gubeerako nkima zokka zezeeyagalirako. Abayizi bava okuyiga naye enjala ng'ebaluma. Era. Baagala okulya ku miyembe, bwe bagwa mu mazzi gonye balidde. Ate bagyegomba. Ate nga bagyegomba. Abakulu abo bakola batya okulya ku miyembe egyo? Genda ewa Ssebyuma ku luno. Mukkirize Ssebyuma tumuweemu. Omusajja oyo yabonyebonye dda naffe. Agamba naye bano abasajja abalasanye. Abatampa ku kazindaalo. Bakoze ki? Tebalina mukisa wadde agazibu ge bampa. Kakati Ssebyuma atuuse. Baakanyugayo jjinja. Otyo. Enkima n'enoga omuyembe n'ebaddiza. Kale bifuule mu bungi. Baakanyugayo mayinja. Otyo. Enkima ne zinoga emiyembe nga zibaddiza. Lwaki olowooza enkima zaali zibakuba miyembe? Ekyokulwanyisa ekyali okumpi. Ate amayinja bano ge baakasukanga lwaki tezaabaddiza ago gennyini? Zaali tezisobola gabala. Olwo singa eba eribase. Amayinja bwe bakasuka amayinja gagwa mu mazzi. Kiba kitegeeza ekyokulwanyisa enkima kyesigazza kukasuka miyembe. Kale abasajja abo bwe batyo bwe baalya ku miyembe egyo. Ssebyuma tulina okumwebaza akasesebudde mu ngeri. Kale waliwo omuzungu kyalaba. Era. Era naawe munnayuganda okiraba n'omukopi okiraba. Era Wabula ate Katonda eyakeera n'atutonda ye tagenda kukirabako ne bw'aliba afa atya. Kiki ekyo? Waliwo wano akimanyi. Eh, gwokimanyi bulungi. Omuzungu akiraba kuba alina ebyuma byonna ebikiraba. Naffe tukiraba, naye ate yatutonda tasobola kukiraba mwana wattu. Tasobola kukiraba. Kiki ekyo? Omuliro ogusazikira. Ate ye yagukuma n'asindika sitaani aseeseemu. Nze ndowooza nnaku. Ye yazitonda era yazitugerera ne ku nsi, yamanya nti gwe Okigezaako. Waliwo ali emabega waliha omukono agusiza, ndowooza bw'akirowoozezaamu N'agamba wa nga answer ye tewoome. Arsenal ebakuba goolo 5 we baŋŋambye. Arsenal mbwe ewutudde Crystal Palace goolo mbu 5 bwe baŋŋambye. Wamma kituufu ebakubye 5? Bwesigiwagira. Oba nawe owagira buwagizi, oyambadde Arsenal ate nga togiwagira. Tubadde tulabisa mubulabisa. Embadde mubalabisa mubulabisa. Naye kale answer yo gituwe. Ettaka. Aba Katonda ye yalitonda. Eh, kakati onamudiridde agamba nti oba kimumeze nze mumpe mulage. Otyo. Esimu. Era ng'omwana owa dotcom bwaba atuwadde essimu. Atuwadde essimu. Maaso wano waliwo omukulu. Kufa. Kuba kufa. Agamba kufa. Yakutonda yennyini, yagamba gwe fa era akulaba. Kituufu. Yogera nnyo. Empewo. Ye kagitonda. Empewo. Serengeta wansi eno. Wansi eno. Maliriza oyo waliyo akyasigaddeyo. Waliwo akyaliwo wano? Waliwo omwami mu kakofiira wano. Eno gyendi. Okulemererwa. Okulemererwa. Olaba yalemererwa ne Lusifa ne baawukana. Naye erinnya lyo lituwe. Vivian. Twagala liri eryaffe Egganda. Nabuliba Vivian. Nabuliba Oli Vivian. wa Kkobe. Mwana wa mmere wa Kkobe. Naye kasooke nkubuuze, wadde oli wa Kkobe, olugave wali olulabyeko? Nedda. Ani yali alabye ku lugave? Mu bifaananyi njagala nga lutambula. Olabako nga lutambula, walulaba mu bifaananyi. Si ku TV. Angambye live. N'amaaso. Walulaba ku TV. Lufaanana lutya? Osobola okulunyonnyola abantu? Documentary. Walulaba kulunyonnyola abantu. Tebasobola ni ki? Tebasobola kunnyonnyola, naye bo bagamba kimu baalulaba. Baalulaba, baalutegeeza. Kale Akabuuzo kali kabadde aha. tuddeyo ku kibuuzo ekyo. Eky'omuzungu kyalaba naawe n'okiraba, naye nga Katonda naye takiraba era talikiraba. Omwami oli waliwo eno side maaso awo. Waliwo omukono Oyo wano. mwami. Kale. Nze ndowooza ssente. Iyi, oli ye yatuwa amagezi agazikola. Oyo owakakofiiro. Kituufu nnyo. Kituufu. Obudde. Yennyini bwo. Kale katubayambeko ku ekyo. Era. Katonda kyatalirabako mu bulamu bwe ne bw'aliba afa. Taliraba Katonda mulala kuba aliyo yekka. Taliraba Katonda mulala. Era taliyo, teri Katonda mulala ali omu. Kirabye ekintu ekyo. Tasobola.